Banzitira miguwa. Babulire nsi yaliyo oba nsi teyaliyo. Ah, kati kambabulireyo sitoola emu eyansi hmm? hmm? bakuba akadebe hmm. nadduka n'atuuka kata asabe n'ekyayi ng'atuuse bali bo nga bakyawekera bakyadduka naye ate tolimbye nnyo muto wange oke tokisudiyiza nnyo banjo nsi ye yaliyo naye ate tomusudiya nnyo olwedde byembagamba tebabikkiriza kati gwe byongeddeko nange sibikiriza banjo mulamu wangi eh. Essomero Kasaka lyali teryagala muta nga buli lwatuuka mu P7 bamuzza mu P6 lwatu kubanga ye yalinga awangulira essomero. Eh, onyambye taata ne bwenkujjako mbadde nga bampadde essimu kankuba essimu. Finally, Bobi Wine bamutadde ku ntandaalo era we batyo ne bamukaka okubeera nga akkirizisa abantu bano eno ku story ya nsi gye yanyumya mbu nsi yali adduka n'ayisa n'enjobe oba n'agoba enjobe n'agikwata. Bobi Wine no bamutadde ku ntandaalo ebbanga eriwera kati finally yamaze n'afunayo abantu be baakubira okukakasa abantu mbu ddala kituufu nsi yaliyo lwakuba bambi agenze okubeera ng'atukakasa n'otutegeeza amazima nti nsi yaliyo neera nga adduka emisinde nga ba nga nsi yafudde emyezi ebiri emabega actually yafa emyezi ebiri emabega naye nga Bobi Wine bamumubikira naye teyasobola kubeera ng'agenda kuziika kubanga details n'ebisigadde yabifuna leeti naye nga nsi ekituufu yaliyo neera nga yafa Ah, kati awo abandiyagadde omulabako nsi oba mbuki ekituufu kiri nti yafa naye nga Bobi Wine yamaze ne yejja ku ntanda oluvannyuma lw'okumukalirira ne bamuteeka ku ntanda yosebu ne bamugamba boy tukakase ddala kituufu nsi yaliyo oba just kiboozi kyo kyewali ogezaako okubeera nga otunyumiza oh, emboozi yonna nga bwe yagenze mu maaso yeeno wano ku SMX Media kankusaba subscribing onigende notification bell eyo tojja kubeera nga missinga updates naddala nga zino naye nga sinabeera nga nkakuterako kankujjukize ku shehi mukasa shafiiki avuddeyo okubeera nga akuwonya ebizibu eby'enjawulo ng'akulombera dduwa gwe atalina mukisa bizinesi tezitambula tokuzibwa ku mulimu sente zikuyita mu ngalo k'obeere ng'oli mu ggwanga lya uganda oba ng'oli wabweru wa uganda ajja sobola bunnyo okubeera nga akuyamba mukubireko ku enamba y'essimu gy'olaba ebisigadde obimulekere Essaawa ziri mmeka seera? Essaawa ziri 7:08. Ssaawa 7:08 naye muli omubiri gwange gundowoozesa nti zino ziri ssaawa 12 za lwaggulo njagala kuddaka naye nakoze ensobi jjo. Namaze obudde obw'ekiro obusinga nga ndi n'abaami bano nga tuwakana. Banzitira miguwa. Babulire nsi yaliyo oba nsi teyaliyo. Nabadde sisobola butatuula, nabadde sisobola butatuula kuba nange bulijjo neebuuza ddala omusajja nsi eyaddukanga n'agoba enjobe yaliyo oba teyaliiyo. Ah, kati kambabulireyo sitoola emu eyansi hmm? hmm? bakuba akadebe hmm. nadduka n'atuuka kata asabe n'ekyayi ng'atuuse bali bo nga bakyawekera bakyadduka naye ate tolimbye nnyo muto wange oke tokisudiyiza nnyo banjo nsi ye yaliyo naye ate tomusudiya nnyo olwedde byembagamba tebabikkiriza kati gwe byongeddeko nange sibikiriza banjo wangi eh. Essomero Kasaka lyali teryagala muta nga buli lwatuuka mu P7 bamuzza mu P6 lwatu kubanga ye yalinga awangulira essomero. Eh, onyambye taata ne bwenkujjako mbadde nga bampadde essimu kankube essimu kankubire Fred baaba. Amasimu gaadde gatandise okuvuga nga ku ssaawa eyo tosobola kuŋŋamba nti ku makya nja kuba neetala nga bwe ndi mu kwetala wano. Emikolo naadde sikyagijjukira nga ddala njagala ensonga y'omusajja nsi tugimalirize tetuddamu kuginyumyako ebeere ng'eyo chapter yaggalwa. Nga chapter yagaddwa. Anange. Bamaze ne bakuba mu kyalo essimu, bakubye essimu mu kyalo. Yali muddusi. Lwakuba yali muddusi kati ku kyalo Ah, ah, baali bayizi, tebaali basezi. Eh. Agamba naye omwana oyo balogera ku basezi, nsi yali yadduka nnyo emisinde, tewayogera nsi yali muddusi wa misinde. N'obusezi nga musezi, bongeddeko n'ekyobusezi. Kakati ani gwe nyinza okuwuliza ow'eggomba amanyi erinnya lya nsi eryokubiri? Nsi bamumbikidde, ensi yafa, naye yafa myezi ng'ebiri egiyise. Kankubire kodi kiyegga, agenda kumbulira amannya ga nsi n'ewaabwe. Mukubire onzirire baaba. Ate ayusa n'okwosa, naye ebiseera by'emisinde ajja n'asoma, era nga tebamubuulira, bamukimangayo ne ku kyalo okujja okusoma ebiseera by'emisinde n'adduka. Nsi erikomawa era okakasa, eh? Eh. Kakubire omuntu yenna ku kyalo, nsi erikomawa. Njagala simu ya Fred. Fred yambikira nsi. Fred ow'eggomba, olina esimu ya Fred ow'eggomba? Nyamba ogimpereze, muganda wange. Abasajja njagala kumanya amanya ga nsi ge gonna, mubike abantu bazijeko olukongoolo. Nsi yaliyo taata, nsi yafa mwezi ndowooza gumu oba ebiri. Bankubira ne baŋŋamba tukubikira nsi, nsi yafudde, nsi yali yafuuka lujuuju, nsi nga takyadduka, nsi envunza zamuluma, nsi nga asoba busoobi, nsi bambi yafa, nsi ensi yamukuba, naye nga nsi Tuyambe obike ensi.